Omuzikiti ogusangiddwa nga bakolerako abba amazzi guyitibwa kiwatule mosque nga guli mu munisipaali y'e Nakawa mu Kampala. Ab'ekitongole ekikola ogw'okubunyisa amazzi mu ggwanga ekya National Water and Sewage Corporation basanze abasiraamu ku muzikiti guno amazzi bagayisa gye gatalina kuyisibwa okuva ku mpiira ezabaweebwa n'oluvannyuma ne bagayiwa mu ttanka zaabwe era gabali tegatuuka mu mita. Empiira zonna zisaliddwayo n'amazzi ne gasalwako okutuusa nga bakolera omuzikiti guno beeyanjudde eri ekitongole kino. Tubasanze nga bakuba amazzi. Amazzi agagenda mu ttanka tegayita mita. Baconnectinga ne bagayisa ebbali kati gonna gagenda mu ttanka gayita mu kabypass kana kalayina kolaba agambo negana agayita mu mita. Amazzi ago ge tukozesa nga manyi era wana boota bulijjo badde bajja ne bakuba bbiri sente ne zitwalibawo ne lisiiti ne bazikola ki ne bazireeta g'amazima agali era olwakuba bannaffe tubakubira balina lisiiti bagandi bali wala naye nga lisiiti bagenda kuzireeta so nga lisiiti bagenda kuzireeta era amazzi tegabadde tegamanyiddwa nti galimu banze badisimanyi badisisiibawo. Wakati nga empiira zisikibwayo waliwo omusiraamu atabuddwa ng'onalabiddwako n'akadomola akalu ng'anoonya amazzi. Imamu w'omuzikiti guno Abubakari Lugobe akwatiddwa agenda annyonnyola ensonga ebabbisa amazzi. Akulidde mu kikwekweto kino yinginiya Baker Kansiime ategeeza nti abakulira omuzikiti guno bamaze ebbanga lya myaka 10 nga babba amazzi era nga balindiridde okuwa engassi ya nsimbi ezitaka wansi wa bukadde 8. Okusinziira connection gye tulaba galuddewo. Gari mu myaka nga 10 naye tugenda bafayininga basobole okusasula esente zitufiirirwa. Kati mbadde nga kirina nakwendeaba mbadde n'emirimu gyange gye mbadde nkola toli imamu seri imamu Joseph Setimba yakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV.